ingiza na sasa nyakina cha FDC ekibadde kikulu iPod ne DP lwaki mo interest ajirina afro Kyagulanyi center mo okujja okubibina byobufuzi bwe biriwo nalyo katandika propaganda we mukulu eno messenger gende ewo mukulu gwe bayita Frank Gashumba otambula ku TV ngata ina byakola ekisoka tuli mu ndamawulire tuli mu ndabya bufuzi tolina office ya bafuzi gyolimo njagalanga nenda bugisimu fungize to prove you wrong genda omukamojo seti wabona utabasira mutano wakalekezi akuwe papulezira ganti nup yali receiving 40 billion genda olete papulezira ganti Kyagulanyi center mu he signed for that money for iPod era genda olete papulezira ganti nup eri mu iPod. Stop fooling Ugandans. Mwechiba tuvumia ne mutuwalana kubanga tusobola ku interpreting information ya mujje tugamuza ku social media okubuzabuza abantu. Nup si member wa iPod. So omuntu nani member tatekeddwa kufuna sente ofuna zaki nga toli participant oba toli member. Njera kutegeeza public bana Uganda mwenna. Ekibiina kya National Unity Platform si member wa iPod. Era tasasula nkuwadde n'obuwumbi ana bonna tebuliibwo. Sente ekibiina kya National Unity Platform sente zikifuna. Ze sente eziweebwa mu ssemateeka wa Uganda nti buli kibiina kya byabufuzi kirina okuweebwa sente eziddukanya n'okutambuza emirimu gy'ebibiina by'obufuzi mu Uganda. Era nga buli kibiina kifuna sente mu constitution ya Uganda. So si za iPod kubanga nup si member mu iPod. Gashumba to prove you wrong gende wayo seri akuwe papulezira ganti Kyagulanyi center mu ne nup member mu iPod. Okubawulira iPod gwe mukago gatte bina byobufuzi mu Uganda byonna. Then political parties zonge ebibiina buli kimu kirina mandate okufuna sente eziri mu constitution okuddukanya emirimu gy'ekibiina ekyo bintu biri byanjawulo. Kati ono addira obutumbaavu obuwumbatuutu obutategeera n'obubuyabuya okubuzaabuza bannayuganda nga ne muwala mwamutwalidde kubanga yo mulungu amanyi kumwebijjika n'amanya nti buli kimu kiteredde. Kati njala mutegeeza yawula bintu bibiri, political parties and iPod. iPod is a joint organization of all political parties, but National Unity Platform is not among those parties who united in what? In iPod. That's why I ask you, can you please prove to the public with the real documents assigned by Kyagulanyi center or any nup leader that they are a member of iPod. If not so, stop fooling around and stop lying to Ugandans. We are tired of your blackmail because you know you are part and parcel of the Tutsi dynasty and you are there to divert people. This is the truth. Stop it. Mwelekera okubuzabuza banna Uganda. Ebintu biri byanjawulo. iPod kirala nnyo Kyagulanyi takiriimu, nup tekiriimu. Biliyoni anazayogerako leeta empapula. TV bakusasulira bwerere ogenda okwogera, amawuli bakuwaga bwerere, n'oyambula. Kati mukulu bw'obanga olina access ku bireeto biteekeko bitukutere ku mmeeza mulekera okubuzaabuza abantu. Okitegeera saagadde nnyo okuwabudde leero naye ensonga lwaki njagadde okwogera kubanga obuzaabuza abantu ate nga mu kubuzaabuza gwe mw'olya. Njagadde ntegeeza abantu ekintu ekyo.